abakugubo kulima n'okulunda mu ggwanga Uganda olunaku olwaleero babadde ku kaweefube wa kusomesa bannayuganda engeri gye balina okufuna mu bulimi wamu n'okulunda. Bino byonna babyanjulidde ababaka ba Paalamenti ababadde mu kakiiko olwaleero nga boogera ku by'obulimi ssaako n'ebyobulunzi mu ggwanga Uganda. Dr. Kaggwa Joseph agamba nti waliwo eddagala eppya eriyeteddwa katale nga lino ligenda kusomesezebwa bannayuganda engeri yolikozesaamu. Ono agamba nti bafulumizza eddagala lino ng'era ligenda kusobozesebwa abalimi okufuna mu bulimi bwabwe ssaako n'obulunzi. Ate ku ludda lw'ebyobulimi, ekitongole kya Nalo kikoze eddagala eppya nga lino ligenda kuyamba okulwanyisa enfumbe mu kasooli okusobola okuwonya n'okwongeza ku mutindo gwa kasooli. Tusazeewo okulaba ng'obulwadde obwo n'obuzibu obwo tubunogera eddagala bibeere nga bifumwa abalimi basobole okwongera okufuna ku ssente n'abasuubuzi twongere ne ku mutindo gwa kasooli n'ebintu ebirala. Sharon Nansubuga, MRTV.